is the final channel, be in the know. Ngaburi Joe, the final channel, enonya amawulire. Paka kunkomerero yago, bakuntandikwa wonna we kusanze, ebereso okunonya. Nako lwalero, tuzeemu ne tusinkana kyali waffe, Oscar. Oscar. Wanyi. Je baleko. Nawe je balewa. Ngoli musanyufu lero. Meeting the brother wange, gwenzirako. Goddako. Bamwita Eric. Baire. Promoter Baire. Yes, sir. Sembereno. We bali kuataganya musajja ono. Musajja mukwasaganyiza ddala. Ndowooza abali ku final channel mulaba luli Oscar mwamulaba mu mbeera eri, ne mulaba nga yeetonda wano tugamba biki biki, nkomyewo tumalako omwaka. Oscar atambudde atya nze. Ndi musanyufu, by the way, he looks by the way. Ndaba waliwo improvement nene, tewaliwo back set yonna. Okikola otya Baire? Yeah, Oscar mukwasaganyiza ddala nnyo. Kuba kitu kye mmanyi ku Oscar y'omuntu atali muzibu wa kwasaganya. Kasita oba ng'omutegedde. Y'omuntu awuliriza. Ate nze ebiseera ebisinga Oscar mukwasaganyiza mu music. Sina kirala kyemuteekamu. Studio waka, talina olala w'agenda. Tajja funa budde nti ate kange nenkola ekiri, ate nkola ya. Era so far, saawa zino ndowooza abafaani abali mukutulaba. Era n'abatuwuliriza. Ndowooza project mugirabye yasoose yaabo layisi. Yagitaddeyo ku YouTube twagiteekayo. Then tulina akalala kajja it is a collab bagikoze ne Prince Izo. Bakayita So Dangerous. Leero lwabadde alina okajja mu studio. Naye kinsanyusiza okuwulira nti Oscar afunye muganda we nalega ya studio soke tubireke. Bakinne ekintu kikulu. Oscar. Abantu abadde baludde okulaba akasekoko. Nagamba omusajja Smile zaakoma ddi, zaakoma ku 1 million goat. Yafaizo. I'm so happy in meeting the Eric, that's it. And I'm very, very happy. And he's still alive, nange nchali mulamu. Ya debali bagamba nafa, you know. But he's also very happy. He's so, so happy guy. I love it. Eric. Yes, please. Eric, ono musajja muganda wo. Namusajja muganda wake. Ebyaddala. You are totally opposite of each other. Yeah, kati ebiseera ebisinga. Batera ogamba nti ki? Ndowooza kanzire na wano wakati. Batera ogamba nti tetukola ki? Tetwefaanana. Naye nga taata omu era maama omu. Esebu. Wangisebu. Omaze emyaka emeka? Like how many years? Well, today is the 29th. Of December 2021. Yes, 2021. I think Orunaku we start noting a one C means a water college. Water damu dujukida. Kwanga Rabia Fayo Emiaka Nasembo Kulaba Oscar, Uganda Wangono. 2013. Wow. 2000 Emwaka Gwen Kumye Bili, Kuminesa. 2013, yes. That's what Rabu Lunji Mchifechimu. Tuwako vya tunyumia, kumbe kwe gwali omulundi ugendo kusembo kolaji. Ato kumula bako. So ne waitawe bangali noliona. Na kolaji. Na avula. Is that 10 years, is that so? 10 years, something like 10 years now. Okay. Probably close to 10 years. Should be around 8 or 9 years. 9 years. Close to 10. Na inga along the way, nga when bungendo kubuli. Waliwo chance, opportunity nti nali nsobola okuddamu ne mulaba after like 5 years or so. Kubanga mu 2017 twagezaako kulinkinga up ne Oscar ne muto waffe omulala amuddako gwe bayita Joel. Yes. Then mukugezaako Katonda waba tasiimye kintu kibe tekiba. So sometimes ebintu ebimu tolina before seeing. In that pursuit, echo nechigana. Na inga, ze thank God, nuna kunze ngenda do noting. We start noting. Then siru. Era na ange, ndi musanyufu nyo. First of all, okube ranti. Na ingira mu story, no? Nga ebintu sibi yangu. Ne ingira mu story, whatever happened, the backrash yona neko mao. Nene mbeda honga ngamba, nyingide mu story, no? Omusajjo ono mulesewa. Am I just going to do the story and move on? Because for it to collab in event, we have people who inspire us. The numero opera Winfrey over Wendy Williams. Banjagala nyo kulaba nga family. We have a way to see family. I want to reunite it. So, when I find your simu yo,
Nungambo nyeza nero final chano bichi. Nonya Muganda wange. I was so, so excited. Ningamba, okay. Kati Muganda Oscar mufunye. Enseba deyo ngerozo. Musaji Arabika. Arina mwomuje kamu unsi. And when I called Oscar, ne Muganda, there's a brother of yours. Ankubi de simo momani. Osa kunga ma brand. Ningamba, no. Eric, ningamba, yes, momani. Yeah. Nabade musanyo funyo, ningamba, okay, kati nino kumekinga shua anti. Mbafuna. Umanjine Oscar si musaji ama angu kufuna. Wacho oli muzibu ofuna. Promoter baila nkumba nyo. Umanjine kaila wali. Nyumba, studio. Studio, nyumba. Nyumba. Wali wa mchala alie yuke wa mwita skola. Yes. Yangambie nkunonye. Ayagala kuwa enyumba ekireka kitofu ekyo okole mu studio yo kitofu wayo wayogeddeko na inamu esimu yo yes yankubira esimu na ngamba ye Oscar ne ngamba yes kati na ngamba enyumba actually bali mujitereze enyumba eyo kati muwalawe jali inesente sente ya sindi sizitereze enyumba bana bali ku final channel mwe bale nyo kuberanga Oscar mberedemu yes luli waline ebizibu bagamba wali okuba akabidde iranga ka video ne bangvunana omusaji ono nga kuba kabidde omusaji ali so talented ayimba bulungi naye akabidde nange ne jale nenda na video ne ana yakabidde ne era am happy banda yakabidde omusaji yakavako bayire omusaji akabidde yakavako kabidde omusaji ye yakalese yakesonyiye music eranga etwa bagamba music eranga ni musaji funyo ndi musaji funyo nyo kulaba anti Oscar solo uliza na agondere ekintu ekyo ne nebuza kale chechagane nyo saidie pressure yali yakaiti era bikati kitu ati abali ba mugamba ba mtu ara muri habu omusaji atagenze muri habu na yala biko inayo kari habu huo omusaji alite yeta gari habu te taina buzivu yaite yeta gari habu nefo abantu ba mtu sobolo kwasaganya abantu kubanga doctor yangamba ono yeta ga abantu abamukombaini nganga bali positive towards him kati abasinga kya balema abasinga nga oba kusalide omusango kabidde nafuna ne kumpi ayiga we kirala Oscar ze mbamu oba mpiza akuzukusa nanduka bodu sijira kubidde atachira Oscar we mbamu tambuza watali chintu che bayita mwingi yes from producer home yena muyamba ko ketubere waka twali muntu anywa mwingi nange sinywa mwingi project zizo mulina mu studio but project so far tuina project sinya Doze ziba denya bora isi ya vayo, so dangerous. So dangerous, agenda vayo liru. Kubali liru, tuvano, tugenda kujayo, so dangerous. Basika denye mbabili. Collaboration ya muna akalala, nila kamu. Kesta sobo la kuhogira kati, kwa tunu kari, itaka, tukafrenza coach. Oscar, yes. How do you feel meeting your brother after so many years? I am very, very happy to meet my brother Eric. Ekea Eric, I went to live at Eso. Tachi ngambi kumufuze. Eric muli bachi. Omusajja nga ayimba nnyo Oluganda na. Chichi. Tuli bateso. Kofu na ye. Mukadde waffe. Oba mukadde mama. Yali Muganda. Because this guy is very perfect when it comes to Luganda. Bateso nga tebatera kuluyunga mama. But you can see the color. Nenyindo inzo kuluzo. Oba munyankole. Ngate yanga ate kulaga nti ate ndala. Ate ye ringe yange abaganda. Ringe ye Kiganda. Sokati tuno musayi gwe Kiganda. Ne kiteso. Saidi ya mama. Then mu batata je batuzale teso. Tuli bateso. Tororo. Oba nange rumwa abantu babatero kungamba. Ayo ayani istana. Wachiri yandi ogedde mu kuluteso. Wachiri yandi buziza ko. Akati gwe soko muvuze mu luteso na yade. Babuza bacha. Oscar Biaibo. Eje kune Biaibo. Loko kande kakola kati Oscar bichi biaibo biaibo Oscar ejo kuna brother biaibo ejo brother ejo kuna chut biaibo kwana on chut tamte bela kwana I was jagenda nyo nkulide Oscar age ndavye ngavuga sope ndi ndadi avuze kati ye kila bikoluteso agenza alwela bila na ye Babaluwa demu enyo, liya enzo kumpli na nganti, ata kuwana. Na mbulea, biya kuwana, biya kuwana, kugambo. Obulamu libuti ya. That is your health. That is your obulamu. Akuwana, umubi higu. Na ye wa mkuteko, soko kwa teko osikono, kakasisi daranti mulamu osika. Kuvanga, omisa jiono, bamu vikanti yafa.
Nze namunonya ne muvako. Mm. Obo kitege. Ngokiriza ndi yafa. Nenga sinaba kukiriza nenga ba one day one time. Mm. God will do his wonders. Ndifuna yo kulo. Entono tono. Atenze ninga doubting Thomas. Mala kwe kwatira ko. Mm. Inebya ntwamula biye gundi twamula biye tulira ali gundi atesi byagala nyo. Mm. Jaga ne nkwata ko ne manya nti omuntu jali. Omuntu yo ono jali. Sokati mukugwa mwesubi. Mm. The final blow yali last year. In December. Tugenze mchalwe tororo for Christmas. Mbamu na nchali yao mpome na masavu bichi. Neba kuwa masimu. Tika wakati, omuntu ya tubula kede doweda. Harika tuchizude ntichi. Yafa. Na ite ya kuma kukufa. No kuzika kwa kulachi. Kwa gwa. Kwa gwa. Dino mugenzi Osika. Sintuwe uchanuma nyu if you are the brother to Oscar. Ngatema muno nyeze banga dene. Olina jena hata kuma kukubika kuka. Nade. Wabula, abantu wao by the way, by no kunyonyola where that information came from. Because that they are supposed to even be questioned. Mm. Why wacho biko omuntu omulamu? Did you make any effort? Nga bamaze okumubika. Did you make any effort okugamba? Tumunonye. Kati okumala okubika omuntu. Bali aba abaleta information yeyo. Mm. Bamala ne bagamba. Yes, oli yafa n'okuzika kwagwa ate yali yazikibwa mu limbo ze bayita cemetery. Cemetery. See that? Temwaba buza cemetery cheyo. So kati effort yaliwo ya kunonya limbo chi jetu. Nga temuchanonya muntu olwo. Kati muntu amvako nga twamvako. Temunonyeza mbalamu. Temunonyeza mbafu. Tunonya limbo chi jetu genda kola chi. So mukama mulungi siri wa dini nyo. Nenze chemanyi mukama tamvanga. Kwa ngo msaji yonu, paka katisina wana kuchikiriza. Mm. At least ntude kona yuwa. Tinewe ndi male miyake milale satu. Ha, toke na kumara yomu haka mulala. Katike, kwa mfunye, nange kwa mfunye. Because, behind the scenes, Osika manya ola mbwe, at least mwiki muuliza ako kasimu. Mboze, chechi gena maso, chechi dako na ina ambulira, ina mstudio. There's some radio jengola. Nga producer, nga mfude kubine vya kamera. I'm a radio producer, so to be a music in a bit with you. So I'm very humble that project. Changes of Gambian City, Omosaja right now, just see it in Nabakumua Matu, Nayenga and Saba Matue Gamue. The music is there. It is starting next year, which is about how many days from now? Two days. What I will be asking of Oscar will be only one thing. Kolechiri chenyini, mukama chiamuera mu talanta. Because that is a gift. One time I had a gift that I left on the way. Nenjireka mukubo wendi. What gift was that? I used to play basketball. I used to play basketball. But I left I that to play basket along the way. Nayenga nyumirwa nyo zile hapo, baziita zile hapo yezu. Kati kwetu bakuba ku dunk. Ah, sakuba dunk. Saizi yange tesohola kuba dunk. Singa rachi. Sirina manyi gabuka nyo. Obero ine birungo ngawo wawulira bampita na magalo. Because of the right palm, the right size of palm, and the right spring power to get me up there. Yeah, from the east wavaya bakuba basketball. Kitegera. So kati omusajja oyo. Kokati musajja. Ogambye yakuddako yanzirako naye kakati sikyasobola muyita muto wange ebisibikola abamuganda wange asobola okusigala muto wawo sikatandiso ayo sikona manyo kunti satisa atera okasuma yose wakavimba kati omugambye si muto oli muto ikimanyi industry jalimu eh. Sigenda jiberamu paka ngavude mbulambu ensenu naye nze advice jengendo muwa Sina sente nyingi singa mbade na 100 million right now. Nandi mbade nzimu. Na sina ya dene na ata na gumu antikati kwa ata kula bote. Kula mwesati. Na yoma nye chikure chiriwo. Yes. Monsi, chindu wa chisingo kubera most valuable is closure. Yes. Osiko kumanyanti abantu be bali balowooza afode. You don't know the motivation jomu wade okumuno nyano yogera kona ye. And sometimes all we need is motivation, isn't it? It's motivation, that's true, yeah. Kubanze ndabira dala mani okubera omunsi. Kuba abantu bonna babadde nabuza Oscar, what happened?
The last interview we did, that is when I got to know he lost both his parents. Bazadde bamwe bafa muli bamwe. Bafa da Oscar yalina emyaka kantandikire kunze. Omuzeyi tata yafa mu 1992. Nga nene emyaka munana, nga mukulu waffe alina emyaka mwenda. Kati Oscar ono. Oscar mpozi musinga emyaka ebiri. Naera 8 years o muntu abera akyali muto kitegezo na yalinga 6 or 4 it was about 4 5 let's see kubanga dadi nsamula bachiya jukira ku kuba chiboko tuzanyira mbuliri najja na wachwa that's about that age about 4 5 abata sola kubanga abitegera so from that time you never had a dad 4 years nze olaba nze katate mama father love by the city mama along the way katonda namujja mbulambwensi na it took very many years Oscar yakula ne mama we kale wamuita mama we abantu ajagamba ate si mama wo yakula ne mama afenga Oscar ina abamuddako bali babiri batobe a boy and a girl kakati Oscar now that boy and girl babira nye ne mama wachitegene bisere bisinga kwa kati omchalo wabanga afunye obuzibungu obo bawa afude ataba na banji baterokola ki okubawula ya ola ko anti atwaleko anka atwaleko African culture wejo baba tambula baba jo Eric nagenda Brian avao nsigana ne mami oh brother wo yo omu America nalebo okumufuna bale ba mutwala naye ba mujjao ne Eric ne ba mujjao yo yo godako gwe sitamanyi nti alikirizo okulabika ko NTV program yangamba omirimu gyako latasobola kulabika mu TV tebamukiriza kamera bichi yetayagala bya maholide but we had planned to meet ngalina ibintu byali nokolera osika ne bintu bya bimo kubanga ya bilina have you made any effort okumufuna ko oba how is your family kubaka ti omuntu yena balabe yewo nyagamba 8 years down the road oba 9 years I want to change the babulira. This family is a broken family that needs mending. Being in Tibazade Bafa, Namuchi Arivato, Buryomu, Mwaninga Bakurira Mujango, Kati Buryomu, attachment ya familyo. It is more of survival than family. The neighbors anti batata batukuza. Ate, ne mama wafe, ya fuba nyokulanga osikono. Osika ya kulira mchachi. Era, waluwe mabega kuwa waliwa ugambe kukantuka drinking baka chusa. Na ya tono ya li mchachi from day one. Wachi laba. So, katena mchachi wabayo ka drink. Nga imbide. No. Nga chali naive and innocent. Mubi ntubye vyo kunywa vya kola chisi. So katinze nchiwa. Wabanga ina background ya church. Nesa weno yogede kuchaka drink and what? Agenda kavira kodala. Nja yakabuddeko mbizi ya mulaba. Sala jemu sabira. Nsinga kwagala promoter bayiro likubanga sebo. Okubera ne Oscar omanye ekizibwe ekiriwo ku bantu abali talented. I will tell you this kid is very talented. Very talented. Kata abantu abali talented ate babera ne ekizibwe kya management. Be it football, be it music, kamilioni, radio, baloteri, ziratani, obalaba abantu aba bali extremely talented. Batera okubeera n'ekizibu kya management. So omusajja oli okubeera nga akuta omusajja ono. Many people will look at Oscar ne bamujajinga. Yanywedde yakoze eki. Not until you talk to Oscar nga tolina ku kamera. That is when you know how intelligent this guy is and talented. So, Baire, kwebaza okubeera nga olina your personal manager. Omuntu atera okukola ekintu ekyo wekityo atera kuba Jeff Kiwa. Yasobola abantu befujjo nga balina talenti kati. Sibangu nakamu kuba buli ky'omugamba abakimanyi. Lwaki obonyaabonya abantu muwaki abali talented mubeera n'ebizibu bingi. Anti oba omanyi. Kati oli wagamba n'ogamba kale bakyaŋŋamba. Kale nkimanyi. But the only thing is being humble, that's it. Era kati ngezaako ki containinga. Kubeera humble. Kubanga kye nagambanga Bruno Kene mugamba. I'm under instructions. Chitwe chanikolera nga nnyo. Paka onalaba atenga yitubivoka. Na yate era checho. Na yenze ndi ape for Bruno K. Okujayo. I love him as well. Okujayo at least. Bino byo nate tuandi bitu useko if it wasn't for Bruno K. Bruno K. Yes, what we're chitofo, yeah. Then even you.
Well, because I didn't get help soon. Nothing in the bag and I couldn't make a good. But okay, you're not going to be I still want you to be anti behind whatever you are today, credit again the way. Tick. Tick, Jerry. Of course, he's in Abagamba. I want to go Mukwano, we will cover Chankalana. So, what I could Chankalana na to go to money. Mwali mukoze yo kolabo ne Bruno K. Nigeri kolabo ne Bruno K jeri mu studio tena ewa Brian Beats. Tulina okujja yo kolabo eyo. I feel kwa... the world needs to hear it because yes. You are both talented vocally, Bruno musically. Bruno K is very good vocally. So wade byaliwo. I know we'll talk about it. Yali nali nageza ko musinkana. Na yenga achali down wamanyi byabawo. So I think he needed time. Era abantu ne bagamba first give him time, he will recover. I think by next year tujja kuba tusobola okwasaganya ekintu kino. Naye onaku lwalero I'm happy nti muganda wo omulabye ensi jja kwebuuza yatuuka atyo babulako Oscar. Do you recall Oscar Wabulira gwe? Oza kye kyaliwo. Kyenja okwogera bwenti. Era njakitwala bwenti. Kosinga nakireeta directly as omuntu ayina kukola kintu kibi okubula oba okitegeera. Abantu ebiseera ebisinga obanga wasomako ku kasaikoloji entonotono. Bagamba nedda oyo okubula kwe kirabika. Byakika. Ayina bye yabakola bali nakola ki nabula. But it is not a must. Era siteeka nti omuntu okwejja ku family. Teeka ino okubanga balina kye baamukola oba kye yabakola. No. Okubula kwa Oscar was I think it was a pile of different things. Kwanga Oscar nga yabeerera mu high school yasomako n'omwami gwe bayita Ray Signature. I don't know whether that Kasenyanku. Mumanyi Ray chali wa. Oscar used to come to my office ne Ray Signature. Nga bajja ne banambula kawo ne ba omanyi ne supporting where necessary. But that is a long time ago. Nenze kye namanya it is frustration eyajja Oscar in the picture. Natuka okubula. Zinabigata gatanga ndaba nengata episodes. Ezajja zibaawo. Oli amukozesezzaako amudampinze. Oli amuluwalinze. Oscar yandisomye n'agenda ne Makerere. He was a bright chap. Era bwe nzijukira Comprehensive College Tetika. Oscar was a prefect. In fact, ne bwe njogera tanaba kugamba konti no. Kwama manyi byonna bituufu. I had four posts. Judge disciplinary committee. Judge disciplinary committee. Religious prefect. Chairperson Scripture Union. Byonna byonna nga biri ku gwe Oscar. Nga kuliko obutaga bonna kamu bubiri busatu bonna. I even had an office. And now nandaganti. Naye nova mu office ezo zonna. N'osimira eri mu bidomola. Kugambye nange nagwamu amaanyi naye ate wengase episodes. Naye namba nti nedda. Wenu frustration hiyo muntu jitegeda. Dating back, chovula tuleme nyo kuchisa maso. Ntio muntu, ainzo kufao, nafu na chibaita mental distress. Na inga simulalu. Kati inga mental distress ya vude ku pressure mounting and stresses piling. Uli naja na mugamba chino, na mkoseza na akulachi. Na mwata. Katu wobi gata episodes, na gama neda. Katika mbelenze ka. Kangende into my world. So nzela chingamba abantu mwebale nyo kusaba sala. Oscar nalabika kati tuteme mpenda zimuyamba. Kwanga along the way abana out there. Wendeta mwe chomwana because is my younger bro nchimanya ina bya meetings out in the world. Ebitagenda kubabi yangu kumujamu. Bija vamu mpola. Kwa yogede nti abasajja bakwataganye nabo era bambi mwebale nyo. Simanyi kyendi bawa naye mukama ekaalo yakola ki yali basasula nti batandise okumujjamu okwatagana n'abantu abalungi Oscar bakutwala maaso be bagenda okujjako n'ebiri bye wasanga eri gye tutabadde okitegeera kuba kati along the whole yebuza lwaki Oscar yavaawo lwaki ate n'ekirala nti bwabanga nzakiriza ne mulaba kubanga naye abadde waddembo gama nedda ani oyo ku simu. Omugambe siriwo ndi busy obwo kitegeera
bwaba kiriza nange nzije nkoleji omulabe ko ate nanteka ne ku TV nze sigena ngako ku TV yes sir. So, Oscar nange yandisa 1 million gold nali sigiri yangako noza anwaga naweza nero mukuru wandisa 1 million gold Faizi cafe Faizi kale ne Bruno munda ebuli jo nanga kalango nka ulira buli zindi waliyo 1 million gold wabula iban number chitofu ee wajindisa nange ee wajindisa era buli wenjogera ngamba Oscar yo mumundekere yo musaje yasoko kundisa 1 million gold ee Promoter baile te yali ako wadu. Sinajiria, sinajiria. Nandi kati gomu funyo, msaji atare iti mwini. Kike mulina. Kwa mulina. Kamberena ye. Hei, tare iti. Kamberena iti chikolera nja galansa. Oscar jatuli njise nyonyi. Nja galansa eba fani. Ukuso kira dalandu za kati kubatesu. Mm. Mwafu jone buza antandikire wa. Mm. Antandikire ye wafe kumaza ni msaji awe ngulu baile wa. Oli wawa. Zemba mnosi pakwachi. Nemwe basaji ya mgoli ingo mnyarwa. Ono na yari ingo. Musaji ya we nguru. Doza we nguru. Katezo mungu gamu. Aino kubero we nguru. Hate kati. Adewa we nguru ye mweru. Abe nguru. Kwa saraika ya mpala na mkamera teka mne mba wabula. Kakato musaji yona watyo we nguru. Hane tuwa gala nadala kati abe wafi. Baso keba bakule mbele katifani besi yafi. Tukole chintu chino kati. Bulijo nebu za ndani kilo sabida wa. Olina chintu chongambie. Nti bulijo obera ne Oscar. Yes obera na ye. Na ye nga omusajja wa alwala. Kudukirirani. Kubirani. Olio o wa Amerika. Nabaje baso ko kumpo wa Amerika. Amerika ya changi. Takwata. Amerika bazibuzi. Takwata. Neka tinsa nyuse nyo kwati no mtu kwenye kubira nga. Mugambe Oscar. Chino ne chino chiri wejiti. Babu joche nebuza. Nda kola ngantia. Katate ntikidine kana. Jota kangamba. Gabai dhawe. Jota kangamba. Nangu musajia bulijondo. Bulijomba nyo musajia. Bulijomba musajia monyami. Oba musajia muganda. Oba mchiji. Katu gende. Kati kwe mburu. O gami oliwa mtuwe mburu. Mba nguru. Pakwachi. Pakwachi district. Gwanga chie diyo. Mba musajia. Mba musajia mururu. Mururu. Ya. Wana. Amusajja mulo kwa nange nkulide muno omanyi yolululuro na inzoku tutegirira dalaze bambulize ka bali yiwanzo kubayaga aya danu weng matieka keno menge nyitie danu mayotupa kwachi alur jali nyinge Oscar yara wer for now ateka promoting and akokategeza ati njakunyonyola ngambaliza kubanja kogera ne muluganda njakogera ne muluganda kati badenga abanti abantu bonna abengula babere pa kwachi Tuno msaji wa mita Oscar Muyimbi, za mkwasa ganya, ila nsaba nyuba wagire. Music wa fegwe tugendo mbawa. Mwe vigambi ya gende kusoka. Ero mvuze supidi mganda wa. Oscar. Wanji. Kati tuwa gala kumaliriza. Yes. Tuvulire, gwecheche hakuvuza kufamire yo kutuke miaka mwenda paka kati. Nibatu kanulo wazanti wafaa. Teba kuba final channel ne social media platforms endala kuteeka yo kukulaba. Mm. Senga bo bamanyi wafa. Kiche chaliwo. Kati olaba to start with it, the mama wa yafa when I was in high school. Inange nageza ogenda relatives wange. Iyo bo kuze bisere bisenga. Ne ato someone like what he said, someone can use you, they pile up words with you on you, no berango kino chikugenda ko, chigenda ko nofuno omugugu. Tovude wabo bi nova embulunji nogamba why let me go follow my what dream yes so watambula nogamba kangende mu nsinji tomerenga omusajja natomera butomezi nagamba kantomera nsinga omusajja era we nave eyo Silver Chagulani yobo mmanyi mmanyi na mutomera daloya of course talent yo Silver Chagulani wakazeza ko kumunonya ko vlet Tachari saw in music na he is a very good advisor because apparently he's a lawyer, is it? Yeah. Yes. Na ina is SFRK? Scare Records? Scare Records. Yes. He's a good guy. Yeah, na henga era okwa kwa ne family yange. The chibede changu. When you lose your parents, you get misplaced. Una gendeli. Chivara bambika. Ya fudde. Yafa ba muzika no muzika. Kati omusajja ono ndi musanyufu nti akulabye twetegedde because yakugamba nange Oscar yes nyizo okuba sinanyo kya manyi kyenkola but I'm behind there ndi mu back seat yeyo okay. Ngeza ako kulabanga kyensobola mu manyi gange nti providinga Oscar belewo omulabye
Oyinza muwa nyinza kiitaki mu Luganda tukiyita entanda okumusibirira entanda for this time aleme kuddamu kubula atasigale nga gets better day by day. Because we yaukana ne Bruno ke buli omu yagamba oyo azeyo mu biwempe oyazeyo mu bidomola biki aha tukole tutya kakati nze nebaza Katonda nti sasoma nnyonyo kigenze wala naye Katonda yampa amagezi amazaale atenze nkiwa mu nseeno buli muntu era bwente bwentandise tongamba lwaki sigenze ku ntanda ngenda gisiba era ngenda gimusibira naye ntandikidde ku sasoma nnyo naye nga batata gye bali yonna yonna abagenda okulaba programu eno tubeebaza on behalf of Oscar olw'okuba nti mwatusomesa kubanga families endala bazadde bwe bazaawa oba ne bava mu bulamu bw'ensi eno tebasobola kufuna kye mbadde ngenda kwogerako nti oli kumanya kuwandiika nakola ki kusoma. Na kusoma ebintu biri bibiri ebiteetaagisa kubanga wasoma nnyo oyina zi degree era oyina zi PhD naye nga emmotoka osobola okugivuga osobola okulinnya ennyonyi nga newakubadde tokoze eki toyina degree toyina zi master oba zi PhD era kyovula nsoose kubeebaza bali batata abatusomesa abateeso abatusomesa kakati nendyoka nsibira entanda muto wange ono ono ye era naye akimanyi industry gyalimu peni ye oba ekyandibadde nga kalaamu ye ye microphone oba okitegedde mu famire yonna yavaamu ngaowekitone ekya music era entanda njisiba ntandikira ku peni ye gyalina eyo ono takyetaaga PhD takyetaaga masters kulinnya nnyonyi oba kugenda kulya kyamisana na Museveni nonono kimwetaagisa kugenda kuwandiika ye akwata bukwasi microphone na ddoboozi lye era entanda gyemusibira nga newakubadde azuuse era famire tutandise okukola ki okureunitinga what they call family reunion yes. The most important thing is to go back on the drawing table akwate microphone eno ajitunuulire addemu ajitunuulire bwati ategere nti ye taata ne maama gwayina yekka esaawa eno ffe baganda be wetuli era tujja kukola ki tugenda nnyo mu supportinga in every single way. Kwasi support is not necessarily sente abantu bakikwata bubi support nti agenda kuyimbira wa ekivulo kiri saidi ki nange nga Eric just agenda kukola ka video yetagayo milioni 3 ninayo 10 jijino tandikira oko tandikira kwetano obo kitegera so kati chemba mubwina tandise wo twatandikide program yo era nagambye singa mbadde nina milioni nga 10 nande muwadde kona nene njogera nti na 5 sigaina obo kiraba nayo kuberaho kwange kuyinza ato kumuzza mu amanyi mental asanyuka na wandika bulungi era Oscar wansobodde kubanga nze no lugezigezi simala gagenda ku screen era kyemanyi ku famire ya Oscar ne brand yajja na namba 7 muganda wange munoonya naye babya kumutuuza ku TV sijja kulabika ne mugamba naye olaba zino channel zino zetuteekako gana amawulire if I hadn't put him on screen you wouldn't see him and when I put Oscar on screen I'm not putting Oscar alone. There are so many other people watching abalina challenges ezimunga Oscar who need to be motivated era katolaba lero olabise nja kufuna amasimu nga aliwa ngamba zanero nange nonyeza omuntu wange bwati so nze the my find people nze nakugambye tunanyo wendi Williams show ne opera beba mentoring okola show zine za life weziti kyokka atenga mu bulamu bwango babulijjo ama radio producer ntuleri mabega wazi konso biki nandi badde sijja mu kamera naye because bali abantu bamotivatinga kati nze sanyu gwe tomanyirye mpulira manya nti mu mwaka guno nange Katonda ambulesinze nti nkoze story Oscar azudde muganda ne baganda be baganda bamwe bangi mungami waliyo nga abaana basatu Oscar bakubulire kwagati amanyi Oscar introduction asomo okay yes is Brian Brian yali mu America then Eric yoyo Eric ndi nayo za muddako then is Joe Joel? Yes, no about Ruth. Yes. Bana yombera yeyo Oscar teeta gabinji. Oscar just needs family. Na kumubererawo. Chechokachoka Oscar. Promise the people ntogenda bayimbira because I know you can sing.
tuina nyimba ziri nya mu studio zigenda nelo tugenda pikinga nyimba kina kozene precise yes ngenda ka pikinga lero ku studio eze nyimba zigenda full makam next year yeah kubantu bale tuli in that process of Christmas and lusoka bichiwe bicho nyimba zigenda full ngenda kuimbira dane ndanzi waandika. Okay, twebaze no muchalo oli skola owe UK. Owe UK yampa yakuwadde nyumba ekireka. Ne yanza nnyo muchalo yampa de nyumba. Tuna mu kamera era. Mama nko yanza nnyo webale kompa nyumba. Era wawo gena kubide sim na ngamba they are doing some renovation and stuff. Ne yanza nnyo mukama akuwo mukiso munene ennyo. Amina. Omuchalo oyo yankubide ko na ngamba yakuwadde nyumba eyo. Na yenga ayagala ojiteke mu business because bagamba osiko okuyambibwa obulungi va kubino olide kino okuyambibwa obulungi is when you get something to do daily chileta ka daily income. Chitofu. So enyumba eyo tujja gendayo nja kuogera ne mukyala skola tujja gendayo tujirabe then tujja kusaba abantu. You decided to hope you are willing to hope. Tujja kutuka huko nyumba tujirabe tulabe chiche tuinzo okuteeka mu ne promoter bayile awo osiko musajja ono aina ebintu bingi ebiri hidden ebyetaaga just ka polishing mu bifune. Exactly. So yeah. Enyumba eyo tujja kwebaza mukyala sikola byonabe nayo naba biwedde tujja kutuukawo tulabe engeri gye tuyinza okubeera nga tukwatirako naffe nga final channel twabadde mukyalite ya Christmas na mikwano gyange egimbeererawo. I'm sure enyumba etunajiraba tujja kuyiyo kyokuteekamu otandika okufuna daily business. I think once you have a sober mind ngona nekyokola we will get more from you. Exactly that, yeah. Anyway, nyongero bajukiza, Shane Ebeda sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited, Bakafulu Barrio Estate mu Uganda, yagala poloti, kwatanga ne banafa abo, enambo ziraba wansi ku flyer, abalina QR code eyo gitunzaamu essimu yo noberanga osobola okufuna details zonna ezikwata ku Home Connect. Basanga Kampala Road Mabirizi, level 7. Wamune nasa na kumastoa, opinita back building. Njaga lukwe wazo mkulu, Eric. Yes, sir. Thank you very much kukirizo kubera mukamera because kubera mukamera, it inspires people there. Nebama nyanti, it is not a shame omuntu wakubu lako, but it is your responsibility now to make an effort omunoonyi. Yes. Mkwe wazo kubera mkirizo kubera mukamera. Nange njaga lanyo kubera za. Eno, ndiku TV. The Final Channel. The Final Channel mbeba za okumanti mu extending ze chibaita mbuzi mjita mcha akata ambika no abantu bakolechi bakalabi but above all njaga lo kweba za benda vieko best amanyi be siriraba you never know nenga baba demu vula mubuwa muami wamuganda wono ebise labi nobyo nabyo nabyo na ngantandi kila ku Bruno K because Bruno K zinagendo muuli lako nga mulaba ku TV. Karatenga mulaba mu video za music. Because ne recently Bambi chitalo nye cha mchalao nenga katonda kugumia ekisinga obukulu kyenkwebaza nti omwami ono wamukwatako si changu cha kwata ku muntu gota inako Luganda naye webale mtu kwatirako in every possible mwebyasoba wakati wamwe bijja kutereza zebyo sibye bisinga okunkwatako nebi singo kunkwatako nti wafayo nyo nyokola chi era God bless you and give you the strength to walk through your situation ojja kuba bulungi naye nekyo kubya nabavo la kuongere woje ayongerewo every other time kale promoter baile bale kwasaganya musajja wangono kale musajja mukwasaganya kyenye zo kusubiza nange nja kole kisoboka manyi gange okulabanga musically because that is what I can provide musically platform kulabanga Oscar abantu am receiving we balenga chetu singo kwagala echo abantu abasinga bonna abali yango sobolo tuyamba yango tukwatireko musically yango tukwatireko ba promoter abali ya abalala nafe mutuyambe tevuja kama tibaire promoter akatumulekera omuntu weneda twekwate music wa Uganda gwe tuliko fenna. Okay, Oscar tuagaliza music wa Uganda agende maso Oscar target. I'm happy for you. I'm happy as well. Nti hope omuntu aji receiving. Njagamba I'm happy nti okuvalu livyo na byonna you are also making an effort to recover fully.
Exactly. Era nja kukikwebaza ekyo. Ne nkupromisinga. So long as you continue maintaining recovery. Nze wendi. Sagala kuddayo kola zi interview ate omusajja atamide ate omusajja avumye ono. Mbanja gala interview nga zino. Zinyambako nange ne promoter ne muganda wo okulaba nti kyebasindika. Bakusindika maso. Kitambula. Tekibamenya. Just promise us ndi mu butuufu. You are going to continue with the recovery. Hey, I'm going to continue the recovery. Era bana Uganda bona bambi mbagambe kigambo kimu. Nze omwenge naguvaako wakuba abankwata obi abasinga naye ateera. Olaba na Uganda have an improvement. Kubanga si kyangu nnyo okuva ku mwenge immediately. Ekyo kyo abantu abata bakimanya abasinga. Kanange mbadde ngezaako. Kati ntuka ekiseera n'emboyini ng'amazzi n'enywa amazzi agookya. Olaba tutudde mu kasana kano naye totuuya nanga luli. Naye luli wali otuuya na nyomuganda. Nga gufuluma. Anyway, this is the final channel, Binde, no? We are out.